Leero ekibadde munange ekavule ate gubadde muzigo mwerere. Bobi Wine munange abayimbiddemukko wali oluyimba amba yiyo amba esaidi eno kibadde kitambwira ddala abasiza muganda wange ate enseko abasiza munange esanyu eno esaidi nga omukulu Bobi Wine akutemukko munange wali ate ku microphone nga ali muko kabitya ate nga ku saidi yemu omuyimbi King Saha munange wuno aleese emisuwa gya love kosate ne mwana muwala mwite Kalo Nantongo munange kiri mu kutambula ddala bulungi nnyo oluyimba olupya alongside wali King Saha nkugambye nti ne Kalo Nantongo munange ate esaidi eyo era nga ngenda kubeera nga ntandika ate n'omukulu Bobi Wine munange leero ekibadde ekavule wali munange ate kibadde kitokota butokosi era nga agambye nti no leka ate munange ate mbayimbiremuko akayimba akabagomya oba akabawa essuubi wali wonna gubadde muzigo omwerere nnyo ate wali ku kitebe Makerere Kavule gubadde muzigo mwerere era nga bw'olabawo mu katambi. Tukusajale tebukankana irusinge kutya People power, our power, NUP, everywhere, era ng'awo nga nkuggyewoko era ku saidi yemu jjukira nti no nkutegeezeza nti no mwana mulenzi ate King Saha kosa ate ne mwana muwala mwite Kalo Nantongo baleese munange ate oluyimba olupya walucekinzeko waluwuliddeko muganda wange olabotya mami nalimba tanti no manyi olabotya tati genda olichekingeko misuwa gya laavu munange era nga ategeeza wali n'atugamba nti no na video premier egenda kubeera wali ate ku King's Sport kigenda kubeera nga kitambwira ddala bulungi nnyo munange ate esaidi eyo era nga bolaba kaposta ako ke babadde bawaniseeyo ko wali ku mukutu munange ate ogwa Instagram kosa ate ne Facebook kibadde kitambwira ddala bulungi nnyo era nga ku saidi emu bavuddeyo munange wali ne batulaga kaposta ak'oluyimba lwabwe munange wali nga bawaniseko wali misuwa gya love omwana mulenzi ate King Saha yekoze ebintu ate side eno muganda wange era nga bolaba akatambi ako video mwana mulenzi King Saha kosa ate ne mwana mwala muyite Kalo Nantongo naye nga bwenti munange ate bwenkoze bwenti bwenkoze ngenda kusaba video jimpe like obeera nga tonaba n'okusubscribinga nakyo kibeera kikoyera ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga ate nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwekiti.